It is the final channel B in the know. Winnie Nwaji asaini nze extension ku contract ye ku Swans Avenue. Omukolo bagukoze lero nozanga bamugamba mwana muwala webale kutukolera sente nafe katukuwaddeyo contract ye mpya tulabenga ekintu kino kigendera ddala maaso. Nababulidde jjo ku stand Nwaji gye yazannya era ndowoozo olaba bakama be basanyufu nnyo bakozesa ebintu speed ye. Ba preparinga kato droppinga video. Bavuddeyo ne bakola kalika video nga Nwaji yefudde ekirala. Kibaddenga kikakkanye ne babazaako nga asayininga contract empya. Kati kyemmanyi wiiki ejja oluyimba olupya lujja kuba lugwawo. Ba anytime from now. Winnie Nwaji nguyo nga asayininga contract ye.
Mkwa yongera yo, omugaga Ham. Hei, Ham utasaga. Ham ya zimbe nyumba ye erika beja, ne ingira mwa amazi kunyanja. Kati omugaga ono Ham, amaze ato kufuda ekirowoze kirala. Na zimba enyumba joinzo kuhita the White House of Uganda. Hei, ngachije mchifana nchi ya White House, enyumba ya President wa Amerika, na ye na asalawo azimbe design emu bwetyo nga White House bweri nyumba ndowoza ojiraba kankutere ebifaananyi byenjawulo ulabe ndi omugaggo ono ebirungi yebimweyongera koti yakasalawo bamusasule sente ze eziri mu bilioni 10 n'omusobyo irawo mulabanga ali musanyu kati Project Ham Enterprise etambulira ddala mwana mulenzi muto myaka 3 na ye sente muulira ere muyitaba. Sijja kusukawo wano kweno story ndoza kankutereyo bifaananyi olabe Uganda ekula lyegendo tuukako. Eyinza okuba Uganda yensi egenda okuba eyokubiri n'okubeera ne White House. Simanyi oba nayo bajja giyita White House. Kuba kye mmanyi eri White House ekijja ku kala yaayo. Ndoza nene esobola okuba White House oba Blue House. Blue House yali ya Zimbabwe. Eneinzo kuba Yellow House. Tomanya kuba Ham. Musajja nyo wa NRM. Ere chintu achirimu nyo. Ero lawanga. Atambula nyo nebachalibe NRM. Chene unya koko kubugaga wa Ham. Ye mugaga ye kakole ebintu. Yo inzo gamba na yo mugaga angachi. Mugaga chie yari achi. Koze ebintu byakola bidinga bya Brian White. Simanyi. Simanyi na yewe mbidaba. Because abagaga bimanya abasinga. Chizibu okusanga wava munno. Gali naba antunga bano babajo basajja mivule kizibu kizibu basange wasudiru na ehamu abera nabo nga Brian White we yali kansubira omugagga tebamuyiwe vivi na ye enkola ye si ya kigagga abagagga bemanya abasinga tebavaayo ate okubeera nga anewe nzo okuba wagira nnyo government nga ino okubeera n'abantu bali abawagira government yo ham Simani gwecho chilo woza ako na yenga checho echiriwo. It is the final channel. Be in the know. I'm out.